Abatuuze baamukidde Ssentebe wa Joseph Kitundu mu maaso ga poliisi nti atuuse okubalyamu olukwe. N'awandira abaka ente zaabwe ne bayimbulwa mu budduuka bwa poliisi nga tebozeseddwa mu kkooti wadde okubalirira. Bibadde mu lukiiko olwateekeddwa oluya muwaswa ne poliisi okukakanya Abatuuze ali bateeka okwekalakaasa olw'abasibe abayimbuddwa mbagirawo. Abatuuze beeriddwa omukugu ku baana b'omu kitundu abeefuddemu mu kubabbira ente. Omubbi bwe baamutwala ninda banampita okukola obujulizi kubanga nze nakulira sikwadi. Saafuna wadde. Omwezi oguwedde mba ndi waka wange ng'omubbi azze ne pikipiki agikulukusa. Buli muntu ateesobola waabaayo omusango bamulemesa. Tuwe emitwalo abiri tutwale omusibe. Omusibe ng'aleeta abiri nga ye bamuta. Gwe basuubira nti mubbi ali mu bo. Then mumusindise mumukomezaawo ate bo bamanyi nti mubbi. Poliisi ekuliddwa mukolaganya waayo n'omuntu wa bulijjo Kalungu Vincent Sanembega Ben Osidisa ko ne Osaliete Mutesi. Abantu baateebwa naye nga n'abantu abaakosebwa abaggibwako ebisolo byabwe tebamanyi baavaayo batya. Tewali kukkaanya kwonna. Abantu bano abaakwatibwa mu kaseera kano ku poliisi nga babbi ente embuga ya poliisi nazo banoonya baawadde ssente empirivu ku poliisi ne bavaayo ne badda mu ki? Ate nga n'ababbibwako ente zaabwe tebaliyiriddwa ne n'akatono. Ssentebe Kitundu yerwanyeeko nti abaana abakwatirwa mu bubbi si babe era tabeeyimirirangako. Ababbi abamu bava ne mu bitundu ebirala nga baliraano baffe kubanga baleeta ne mmotoka. Emmotoka ezitwali nti si zawaffe. Mmotoka ezitwali nti ziva bunaayira. Awo tezibeefuulidde ne poliisi ne bajatulira okuyisimbwa zaayo enkonzi z'oluso mu kukuŋŋaanya obujulizi ate ne busambajjibwa nga bawabi ba gavumenti. Batadde poliisi ku nninga nti lwaki embwa yaabwe ng'ekwata ku bibi amatooke ng'obujulizi bwayo bukozesebwa ate obubbi bw'ente ne butakola. Twatuuka mu kifo we twakwatira omubbi ng'emmundu bbiri zikumye omuntu omu ate omubbi nga n'avaayo ogamba nti yemumutuwe emmundu bbiri zifeesinga ggwe n'aniigirina bulungi paka ku poliisi tetugamba amateeka galamule. Olwaleero ng'ali bweru kakati omulimu gw'embwa ya poliisi oba abasirikale ba poliisi mulimu ki? Yembegosidde asitanye okubatangaza ku bujulizi bw'embwa n'enkola y'omuwaabi wa gavumenti. Abasibe bali mu kkomera infact babeera more than one week. Fayira ogenda kuvaayo era endowooza yanebeera y'emu n'ekiri kyasooka. Poliisi mutte musibe abasibe muyongereze kunoonya obujulizi bwammwe. Nembwa ya metemala bulungi. Naye tugamba ekitongole kya DPP oba omuwaabi wa gavumenti nti olumu abantu bwe batinga bakwatiddwa bakole okunoonyereza ku public demand ebeerawo obudde obwo abantu boogera ki? Kye mbasaba njagala muveemu okutya kubanga buli lw'otya n'otagoberera nsonga zo n'ogamba nti omubbi baamukute yakoze eki? Yagenze naye nga waliwo ebyetaagisa bano ababbi ababba abantu tusabye bakwatwe wadde munda bayite bakompleyina ababbibwako ebisolo byabwe bajje babeeko ekyuka kye boogeraganyamu nga mmwe bakama baffe mu batabaganye. Kitundu ajuliza nti obubbi bw'ente mu luka gwesunga wadda nnyo kuba nayo olumu ente ze bazibbiramu. Era n'ezimu bazibbanga naye nemba n'omukisa nenzikwata nenzikwatira bugonzi endala nenzikwatira eruvule. Sena uli abakalayina ya kusakidigulu nkulu wakwede TV.